mujebale nsubira muri burungi obulambo gamachi finally banafe abamanyikiduwanga Dorothy Shonga ne munne Collins Malagalasi banabade bakwadwa government ye Malawi nga bavunana omusango okukuluta za sente za mera gets Malawi energy millions zilinga bitano plus bano basu babade bamaze mukagulira nakuza benganya nga bawere nemba ne misango gino era mukusoka mbere yasose bade bajibamye naye oluvanyuma omulamuzi amanyikiddwa nga Violet Chipao Lilongwe Violet Chipao okuva mu katundu akamanyikiddwa nga Lilongwe mu kkooti yakkiriza okusaba kwa Dorothy Shonga ne boyfriend we wa mukwano gwe oyo Collins Malagalasi baweebwe bail banono bail yabaweereddwa ekisooka kya byonna babataddeko terms and conditions basasuddeyo sente ezabaliwo emitwalo ataano eza kwacha sente za Malawi bazita kwacha kwacha we Malawi bw'omuza muze Uganda ofunamu buli nusu ye Malawi ye kwacha wanelemu nusu nga nnya mumangu omutwalo gumu ogwe Malawi gulimu emitwalo ene gya Uganda kitegeeza nti emitwalo 10 egye Malawi gye emitwalo nga ana egya wano roughly sente ze babajjeeko emitwalo ataano bwe bukadde nga bubiri bw'ozigattagattamu ze basasudde mu kkooti okubanga batebwa ukadinga bubiri obwa wano then endala babajjeeko miliyoni ttaano ezitali zaabuliwo ezo bw'ozigattagattamu zibeere miliyoni nga abiri okitegeera era ekirala kye babagambye documents ezibogerako zonna ezikwatagana n'ebyokutambula passport bazi bajjeeko basobola okuba nga tebasobola kufuluma ggwanga lye Malawi nekira ne babawoninga singa bagezaako okwinfiltratinga mu bujulizi nga kkooti webadde soso okutya nti webata bayinza okuzanyira mu bujulizi n'okuggyawo ba witness ne bagamba singa bageza witness ne bafuna obuzibu oba obujulizi obadde buli nibugeza butataganyizibwamu ajja kuwasiba n'ebizomuza bisule mu toyi so bwe batyo Dorothy Shonga mukyala waffe wa Uganda tumina mu abaana basatu nga abati yabamuzaalamu mubamanya abo baliwo ng'ensi batya bali bamanyi ng'ensi batya bwate finally naba nga afuna bail eyo naba nga yateddwa na dayo we akwasaganye emirimu gye anyway teri agaliza munne komera newankubadde yazza omusango but she doesn't deserve to stay in prison just ye sorting any government ye yetereze ataddemu akwasaganye emirimu because I know I believe nti abantu nga bawaina abantu ab'enjawulo bawa emirimu era bibayamba.